Etandikwa Namuli Olivia Balesa Abudala mwana mulenzi, Salongo Nsubuga mwana wa Mamba, Nalubega Catherine. Tutandika butandisa chali joli yangu wasangala Saudi Sategereke Migisha Farida. Tutandika butandisi mulongo babiri ku screen nate. Paranaza mirimu party ya kubiri gye twerekedde. Twagala kumanya waje bigora na Matovu Christine, Salongo Byandala, Mikisa Abdallah, Kide Eastlewo yawandika olugerera na kandi yaruyiya na Matovu Christine ke ku screen. Salongo Nsubuga yanonye ebifo Mutolo ku kitagala yalaze wala yakikolako na Matovu Christine editor. Boresa Abdallah Kakerebwe akolezanga Kakerebwe ekyali tandikwa Kide Eastlewo ye mutendesi okutiko era yateekamu ssente producer waayo. Wetwakomera ddala n'ekitundu kyaffe kiri ekyasooka. Mwana muwala ng'alonze ssente. Kaakati omusambwa omusambwa ne gugenda maaso n'oku muyingira. Nagambye mulondalonda ojja kulonda ejjembe, ojja kulonda ejjembe. Yewulira nga yenna azitoye omugongo awulira gulinga oguliko pipa y'amazzi. Yeebuuza obukoowu gye buva nga tategeerayo mwana muwala. Yetandika ekitundu ekyokubiri twagala kumanya wa gye biggweera. Twalaba buli kimu nga bwe kyatambudde era bwe kyatambula mu kitundu ekyasooka. Twagala tulabe ddala mpalana za mirimu ekitundu ekyokubiri biggweera wa. Era omwana ono ng'amaze okufuna obuzibu obwo yewulira nga mukazi wattu yeeyongedde okundafuwa kwe kuggyawo omusawo. Ezibwa mu lubuto, mpulira kanguluze, sirina maanyi. Annyonnyola kati era nga omanyi abasawo mikwano gy'abalenzi balina. Yatandika mubuuza by'abalenzi kuba ebizibu nga bituuka ku mwana obuwala ng'ono. Abantu abakuze abategera ensonga amanya omwana ono ayinza okubeera yasobezebwa. Kale yamusaba omuwayo eddagala. Yasooka mubuuza by'abalenzi oba kusomera alina emikwano gy'abalenzi eyagiyinza okubeera gy'aleese kanaaluzaala kumbe eryali ddogo. Obadde okimanyi nti osobola okuwulira obukosefukosefu obunafunafu ng'olowooza oba lusujjasujja ne bakebera nga teruliimu, naye ng'ate olwedde eddogo lyali emaze okuba ali kuyingira. Mukazi wattu nga bamuwa eddagala. Ekyatandika kyali gyoli yanguwa nagamba tokkirizanga okunyumiriza. Byonna tubaamu ne bannaffe abaabulo ba tekiniko mu kiwesanga wakava ku poliisi kilomita ziba 13 okuva ku Mitena Road. Genda osome ebyemikono byonna. MK nagambye ensibuko ya Bannayuganda yabakuteekamu amagya era nga Bannayuganda yabirina ku Majestic Plaza y'ensibuko. Genda obifune bw'oyita ku 07 0 10 10 55. Yebaleko. Kale obukuluma buli butya? Obuluma nja kutereera. Naye nga zaali mpewo z'ewaffe. Owulira ensi nsumbuwa. Nga bw'omanyi abantu so bwe bakuuma ebyama byabwe yamugamba mbu zaali mpewo naye nga yatereera. Jjukira baagenda ku mu lubaale mwana muno n'asobola okubeera ng'awo nekibambulira era mu kweyambulula twalengera ebyamuvaamu gwe byagendako. Omwana ow'obuwala yali ava ku ssomero. Kale n'abantu mu nsi bwe batyo bwe babeera mu bulamu bw'ensi eno. Oh, mwannyinaze, ogamba otya? Bwentyo bwentyo. Embeera kati okudda eno ate buzibu ki? Nga bwe nakunnyonnyola. Waliwo yali aleese omwana ajja abeereko wano eno nga bwe nzijanjaba munne. Ye mukyala Olivia. Naga omwana omuteeke mu kisulo. Era ogenda okulengera nange bwe yaleetera omwana naye agamba talina wayinza teeka mwana ebyennaku zino nga obiraba omwana ngenda muteekawa. Naye nga sina wano bantu. Afadhali funa omuntu w'omuteeka omuteeka mu kisulo. Yali alina ebizibu by'omwana omulala eyafunye emitawaana nga kitegeeza omwana oli eyeyambululwamu eyalonda ekizike ono mukyala Olivia Wangambye leero ogenda kujja. Yamulinako obuvunaanyizibwa mwana we. Bebi oli ludda wa nagambye ojje ne weekyanga n'ongamba ogenda kujja ndi eno nze nanze nninda ninga alinda oba ekiki. Nkwagala. Era eno mwana muwala byamutererera yakomayo wakiri yankusaba naye kiri yankusa nange nkwagala. Njagala. Banne bali kunjagala. Kyenva nkwagala olina amannyo gakulinga empeke za kasoli banerwana ggwe. Olaba nze ne wembeera ku mulimu buli kadde ndowooza ggwe. Mpulira nga sitereera wemba sidda kulaba banne kati nsuno. Bali mu mukwano gw'ekimemete. Kitundu kya kubiri. Kale okudda eno n'omwana ow'obuwala yalonda ekizike. Ebyamuyingira byatandika okubeera bimukolamu emirimu emirala. Era yaleeta maama mukyalo Olivia we yagula eddagala ery'okubeera nga limukakanya. Yayongera okuyongobera. Waliwo obulwadde obuyinza okujja n'olowooza nsimanyi musujja. Bani nkolera nnyo mu nsiri, omusujja gunfuukidde musujja, kumbe eddogo. Era bagezaako mu eddagala mukazi wattu agamba lyaggwamu. Naye enkyukakyuka teriiwo okujjako okweyongera okuyongobera. Mutwaleko mu ddwaliro eddala munnange, osanga bano agezaako ne bamutereeza. Yali amuleeta mu kiriniki. Naye simanyi kyakola kuba ne ssente teziriiwo. Embeera gye tulimu yo ey'okuyaggayagga ssente ze zibuze ngaaki. Tuzinoonyeza mu kiwato ng'amazina. Mukazi wattu n'asanga obuzibu mukyala Olivia. Omwana alonda bulungi kizike. Ekizike kizadde ebizibu. Kyobola nabagamba mulondalonda naye ojja kulonda ekizibu ky'otajja sobola kwekuulako. Kikuleetera emitawaana mpaka ku njegoyego z'entaana. Kaakati no mwana muwala Kiryankusa yakkiriza ogenda okubeera ng'alaba abazadde. Njagala abazadde bongere okubeera nga bongera okwambala ku gomasi. N'abako bonna obambulire waliyo bameka? Abako bali 11 bokka. Nze muwala nze kanze aweza 12 ate kirina buzibu. Ekyo kyo ne wobeera n'abako 6. Nja kugagula amakanzu tugende tubalabeko bategere wa gy'oyinza okubeera nga munaaye ate ogenda. Jjukira mwana muwala yagamba tayagala mulenzi ono Kiryankusa. Yali ayagala Lubega. Naye nga bw'omanyi essente eyatukolera essente eyatutta kiraba ekyo nawe ekinyirira n'aleeta lubala nnyoso. Ekyatandika era tugenda maaso. Ssemunnange omukyala Olivia yakwata ekkubo n'asalawo agire ddala akalwaliro kano akaaki aka Hope. N'agamba byonna tuli wamu ne bannaffe ab'emuke ensibuko ya Bannayuganda wali ku Majestic Plaza edduuka liba namba 8 omwaliro gwa 5 Buy Uganda, Build Uganda, Bubu ku ntiko tuwagire Bannayuganda. Ng'ogenda kwemuka oba oli wa library oba oli wakamukamu firimu zeefunire zonna empya n'ezaakafuluma zonna. Enkadde ezaabula genda kwemuke. Kazi wattu atandika okuyiriba n'omwana. Ebyatandika nga biringa ebyokulembereza. Kaakati ate obulwadde bweyongedde. Obulwadde bweyongedde bweyongezi. Obulwadde bweyongedde bweyongezi. Obulwadde bweyongedde. Tulabye empalana ezibeera mu mirimu nti ku mulimu osobola okuggyayo obulwadde obuyinza okutwala ku njegoyego z'entaana oba ku migo gy'entaana. So ng'ate mu kwetaasa osobola okwetaasa nga n'olwetaasa lw'okoze lusobola ate okulumya omuntu omulala. Waliwo obulwadde obumu nga tebwetaaga mpiso. Waliwo obulwadde obumu nga tebwetaaga muntu muteekako ku cupa z'amazzi nga w'ozimuteerako oyongera kusiikuula mbeera. Mukazi wattu Era nze mbadde nteesa wandibadde ova mu ddwaliro. Yabonaabona. Lagirire w'omusawo wange gwemmanyi. Kaakati Oli akola omwana we agenda kuwona. Waliwo omukyala Namuduuma. Namuduuma yamugamba nze ndaba wano oli mu kusaaga. Ogenda kubeera nga ssente zikugwako ng'omwana tawonye. Wandifunye engeri gy'obba omwana mu ddwaliro nze ne nkulagirire ow'omusawo wange ow'ekinnansi. Ye mukyala Namuduuma. Nze nteesezza bulungi omusawo gy'ali asobola okukola kaakati. Era mukazi wattu yamala n'akikkiriza. Naye nga mukyala Namuduuma yasala bira omusawo essimu. Jjajja bannange gy'oli gyendi obadde ogamba ki? Kumbe jjajja yali tategeera bulungi Luganda. Jjajja wa Lusoga mubaaba. Jjajja mubaaba. Kaakati ayagala muleetera bakasitoma naye bakasitoma baleeta yeetagako enjawulo ya muda guba mutwalo. Emitwalo gyange 3. Baaba ninkuwa emitwalo gyange 3. Tozizza baaba. Balina akasente. Wazira buzibu kati baleete ndakuwa omutwalo. Nakkiriza omuwa omutwalo. Yamugamba baleete ndakukuwa omutwalo. Nomulaalo alaze enkayi. Amawata n'ebisu. Kaakati yalina ente ze. Mubaaba Ye jjajja gwe bakubidde. Bamuyita Kafuko. Kazi watunga asalawo asooka ajje alabe butya bw'ayinza okuba nga abba omulwadde mu ddwaliro, amuleete mu nkola ey'ekinnansi. Bana abaana balina omuzaano. Amazima gene omwisubi yalireese wano eri amulema otemeratemera ente yange, kyokka ono omusaala we mwezi we guwaaku yantabukira yantabukira. Mubaba omulala n'aba wangeri ki? Mubaba musoga mwene. Bangu. Mukyala Namuduuma ng'asembera asalawo ete mukyala mukyala Olivia ono, kubanga yali yalabanga bino ebyokubeera mu ddwaliro kasente konna kalina kayinza n'okuggwawo ng'omwana tawonye. Anga nsanyusa okubabona. Kale munne tusanyusa okusanga naffe jjajja. Munnaye ono omukyala gwe nadde nkugamba jjajja. Alina omwana omulwaire. Tabutegeera tabumanyi na bu. Obulwadde bw'ologera bwo tabutegeera tabumanyi. Kaakati omwidukulu omwana ali ki aliwa? Anti mbadde Mubaba. Nkunnyonnyolemu. Otyo? Bamuyita jjajja Kafuko. Nkunnyonnyolemu. Kale mukazi watagamba yadde azze okumunnyonnyolamu. Nga njagala ombuulire oba bya ddala tunaasobola omukolako mubbeeyo bubi mu ddwaliro mukuleetere jjajja. Tiyono omwidukulu. Koye ndi aa si yeye jjajja. Ng'amugamba amuleete balabe. Yagamba agala asooka amuleete amukebere, tagenda mulamulira ssente. Andi kati okukebera tutandikira 50,000 n'okugenda mu maiso. Bw'onaamala omuleeta tuba tulina okwetaba ddaada. TD meka dyenda kukutaba naye bw'onoomala okuleeta omwana nga anaawona omulwadde nga mbuuza bajjajja banaasaba meka. Musoga mwene adda kuwona, toweraliikirira okibona. Adda kuwona, adda kuwona. Yamugamba akikole ng'obudde bukyali, obudde nga bukaali. Asooka okubeera ng'amuleeta omujja mu ddwaliro naye ng'alina mubbayo bubbi. Ebintu bizibu, oli alwala obulwadde bwa kinnansi n'omutwala emulago nga tolina bw'osobola kumubbayo. Olunaku olwaddirira oba olunaku olwaddako yamala n'aleeta omulwadde. Nze gw'olaba nnina ebizibu. Omwana nga mmazeeko emirembe. Olumbe luluma omwana nga ekintu kijja ne kimukozesa n'omukozesa. Yalonda kizike ne kizaala emitawaana. Mugeme abaana okulondalonda ebintu ebitaliimu. Kale ekizike ekyo kale kizike toyinza okugamba nti tekiriimu nsa. Naye era mu butuufu omwana alina okumanya nti alina kumala galonda kintu kyateekakasa. Mwana ajja kulonda ebizibu nga bigenda kumalawo famire yonna. Otafaayo kemwidi wano era yabalagidde wano yabayambye wane wadada Kafuka ezira kirema omwana ajja atereera. Jjajja Kafuka agamba naye tewali kirema, agenda kutereera omwana gwe teweeraliikirira. Kaakati awo baidalamula ensonga edo dijjatambula bulungi. Kaakati awo bajjajja bajja kulamula ensonga, ensonga zijjatambula bulungi teweeraliikirira. Kigenda kuggwa. Badaada bajja kikolako badaada ng'abayita mu mbuga banguweko badaada be buli agaali. Kale jjajja. Nga jjajja alabika. Kati obuzibu kini babona? Nga jjajja alabika. Nina ebizibu. Jjajja munnaye nina ebizibu, omwana wange alwadde ekintu kijja ne kimukozesa obudde obw'ekiro ate nengezaako kigoba nange nekyagala okungattako. Omwana wange ali mu mbeera mbi. Yalonda ezzike. Ezzike lyazaala emitawaana. Nsonga edo. Kaakati nga jjajja asalawo bakoleko. Sembera wano eno. Jjajja Kafuko ng'amugamba asembere. Kutama kutama asooke ndabe. Alo. Omwidukulu. Wangi jjajja. Ndibona ebizibu bingi ino wano. Jjajja. Ndibona ano aliko ebitambo. N'ebitambo jjajja. Yamugamba muzzukulu ndaba omwana aliko ebizibu bingi nnyo, aliko n'ebitambo. Jjajja n'ebitambo ky'ogamba? Aliko ebitambo. Alina kwegamba n'amayembe yonna gali ku mwana. Bitambo, mayembe, ebyokola byonna. N'entaama n'emitwalo 800. Ayagala embuzi, entaama eba ndiga n'emitwalo 800. Wabituusa kulema bulema ojja nakyo. Jjukira mu baaba n'amugamba singa bikulema ogenda kusemba nakyo. Ndi mumbi omwana nga mmazeeko. Jjajja munnaye omwana nga mmazeeko senera kuddawo. Kakati ekyo ky'olina okola. Kati ekyo ky'olina okukola. Nedda jjajja nsalira. Jjajja munnange nsalira kasente. Kuyisa bw'oli muzzukulu wange. Nga bw'oli muzzukulu wange sijja kuyisa bubi. Ojja kukola emitwalo 5. Emitwalo 5 sigaana. Jjajja era emitwalo 5 sigigaana naye n'emitwalo 15 jjajja. 15 donka. Zokka z'olina. Wenzira buzibu kale leeta eddo. Yamukkiriza leete 15. Embuzi ayagala n'endiga. Y'entaama ndowooza mu lusoga. Ng'ateekawo emitwalo 15 kwe nteeka wano. Nidde munange kaakati esente nga bw'oditayirewo. Sente nga bw'ozitaddewo. Kigenda kuggwa buggwi. Jakolebwako bulungi omwidukulu. Teweeraliikira omwana agenda kukolebwako bulungi omuzzukulu. Agolola. Naye omukongozi wange kyajja obakoba. Ffe tugenda genda omukongozi kyagenda obagamba kyagenda obakoba. Kye mugenda otambulirako. Oyo. Era eddagala ye alindi bulungi. Ajja abatwale eyo amwambulule. Ebintu ebibe nga bimuvaako. Owulire mandwa. Era totya. Teri mandwa ejja mu Lungereza. Mandwa zonna zijja mu nnimi modulo. Neyamuka. Jjajja n'agenda. Jjajja omubaaba. Kale jjajja omubaaba bw'avaako. Jjajja agambye atya? Jjajja agambye titugenda kugenda maaso tukugamba ojje oli eddagala ekkambwe. Olimuwe alinyweko then omwambulule n'okumwambulula. Balina okwambulula omwana ono. Jjukira neyavaako obuzibu era yeeyambulula bweyambuluzi. Ne bijja bikwata omulala kati baagala okweyambulula. Jjajja ono omubaaba yalina obbambulula jjajja Kafuko. Nzala y'ebujagaali. Mugende bulungi. Temukuba badaada mugongo. Bajjajja tebabakuba mugongo badaada. Tebakuba badaada mugongo. Yasookedde emitwalo 800. Bamuwadde 15. Kiba kiki kino? Aba mutuufu, aba mukozi wa ssente katulabe. Baasi waliwo ataalinda. Ssente yazikwekanga amaze okulaba ono. Esembera ano namuduuma ate kati oyagala kugekola ki? Mpa ssente zange kye kindeese. Twateesa ne ŋŋamba ngenda leeta abalwadde wano, leeta abalwadde banyirombuzabuza. Mpa omutwalo gwaye nateesa nti osaba kuwa ompaako omutwalo. Olina abantu bondetedde babadde baavu. Jjajja naawe ate oyagala kubuuta, sooka ompa amagya gange. Esente si zange. Kantole ku zino ezange zenna omutwalo kwatako 5. Ky'ogenda okukola kaakati zino 5000. Njagala okwateko 13 eza boda. Then 1000 lulwo, 1000 lunzirize. Sina ze nkudiza nga nkubanja ne 5. Ate nsigadde nkubanja ne sente. Kati namuduuma sigwo omala gazannyirako mu ssente ono. Si mwangu. Bw'otyo era bw'ogezaako okunziba buli kaseera. Luli waleeta Silivia ne mukolako yagaana okumala ssente zange. Saagala saagala saagala. Namuduuma yamuleetera abalwadde yamanye engeri gy'abaswamamu. Kale nno mukazi wattu baali bamugambye okubeera ng'agula endiga, agule n'embuzi. Basobole okubeera ng'omwana ono bamwambululira ddala. Ssente tebasalako yadde tho. Naye nga siina kasente. Kale kamale kazikuwa ate munaye tuginoonyezza tubonyeebonye. Alina otwala endiga n'embuzi. Kye yasookerako kwe kugula endiga. Alabe n'embuzi. Oba omwana anaawona ekintu kyonna ekikwatagana n'omwana kiba kyalagawala. Ne bwe gaba amaka osobola okugatunda olw'omwana. Mukazi wattu ali mu kubonaabona talina kasente. Naye alina okulaba ng'ate muwala we awona ekibambulira. Nsalireko ku ssente. Kati atuuka eno. Embuzi ngikoma emitwalo 20. Jjajja Mmedi atunda embuzi ye. Tasalako yadde tho. Munnange ebizibu omwana wange alina ekintu ekimugira ne kimukozesa kimulemesezza n'okusoma. Oba kimulemesezza oba tekimulemesezza sisalako. Kale ziizi nate naakola ki? Ate oli nga yategedde nti ogitwala mu ssabo. Mulule embuzi osiriwala ki? Nyini nanyini ogwegenda okukolako bamugamba agisumulula abadde yeekyanga. Ebivumo ne bivaayo. Jjajja Medi nga bamala omuwa ekyabiri kye ng'embuzi basala bagende nayo. Mwebale nnyo mukolanga mudda. Mukolanga mudda. Afunye ekyabiri kye. Tukyagenda maaso mpola mpola nagamba zonna mwe mu Facebook ya Bannayuganda ku Majestic Plaza. Edduuka liba namba 8 mwalo gwa 5. Buy Uganda, build Uganda, Bobo Kontiko, togula kina Uganda nga tekuli security seal. Tochochanga munga tulina lukusa munnange nze nkubuulira. Kuba ku noti 7 noti 10 10 15 5 ofune bisingawo. Mukoze bulungi. Mujje mudisibe wale wale. Kati okulengera bye yabatumanga babireeta. Abalagire balina okuzisiba. Mudisibe wali wali wali. Bamusanga alina byali mu kukoola. Endiga n'embuzi bye bisobola okuyamba omuwala ono okudda mu mbeera kinaasoboka. Kubanga ebyokola bye yalonda guli gwasooka kubeera muzimu, eddagala lye baasimba ku malaalo ne liwa omuzimu amaanyi ne guva mu kubeera omuzimu ne gufuuka omusambwa ogwa nnabansasaana. Kakati abaidukulu musete wano mbako. Kakati abazzukulu musooke musembere wano mbabuulire. Oluvannyuma lwa nakuditi ibiri oluvannyuma lw'ennaku bwe ziti maze obikolako biri nga byonna tumaze obikolako. Omwana wange awo jjajja munne njagala omwana wange awone, omwana wange abonyebonye nnyo jjajja. Ekibaire ekizibu bibaire bisolo ebyo kebibone. Anti kati ekibadde obuzibu bisolo ebyo kebirabiseeko kebibonese. Zeena buli kimu kigenda kubeera nga kiggwa. Jjajja yabakasa bulungi tewagenda beera buzibu. Kolebwako bulungi. Tugenda mukolako bulungi, ajja kukolebwako bulungi nnyo. Ennaku 2 bagenda kubanga bakomawo. Asooka okubeera nga amwambulula era ennaku 2 nga zimaze okuyitawo. Nga wayise ennaku 2 jjajja alina okugenda maaso n'emikolo egyambulula omwana ono. Jjajja ono mubaaba. Teweeraliikirira muwala ngenda kukolako bulungi. Badaada weebali totya, bajjajja weebali. Badaada. Badaada bajja kukolako, teweeraliikirira badda kukolako bulungi. Owulira. Kumbe gwagamba omusambwa gwayingira mwana muwala ne gufuluma ne gutuula jjajja ku mugongo. Ntaddeko kiki? Kyo ntaddeko ku mugongo mwana gwe. Kumbe awulira omugongo guzitowa. Nange ninga yeetisse ekibandula ky'enkokoto. Awulira omugongo gutandise okutulika ate guzitowa. Nkoze eki? Kumbe omwana yagamba talina kyamukoze. Muddukulu nkoze eki? Ampulira nzitowa zitowa. Awulira azitowa abadde azze kumwambulula. Kumbe omusambwa gwava mu mwana ono obuwala ne gusooka gujja ku mugongo gwa jjajja. Agenda kumwambulula nga naye teguli ku muwala. Obadde okimanyi nti nno bayinza okwagala okwambulula ng'oliko ekintu ekikuliko kisooka ne kikuvaako ne bakola bye bakola ne kirinda eddagala limale okukola ogwalyo kyo ne kimala ne kikomawo ne kikuyingira olwo oba oyambuluddwa. Nga mwana mwana bamwambulula. Muddukulu njagala ogende oyireyo ku isomero osome. Amubugamba ddeyo ku ssomero asome bulungi. N'empewo zonna zonna ezammwe zibadde zikusumbuwa zigende mu linnya ly'abajjajja. Bajjajja bonna ab'ebudagaali mwenna mbayita mujje munaaze omwana amwono atereere mu linnya ly'abajjajja. Kwambudde ebisiraani byonna n'ebiko bibadde bikutambulirako. Emikisa gyonna egyali gyabbibwa gikomewo. Ofune n'abasajja abagagga nga Taata Nicole, owulira? Osobola okuba nga weeyagalako mu nsi eno. Kumbe omusambwa guli mabbali. Wulira. Wulira. Omusambwa guli eri gukubabula tegugamba mukazi wange gw'onaaza, ani yagamba tanaaba? Mukazi wange gw'ozannyirako ggwe. Gw'oli jjajja nabaki? Ani yagamba nti ffe ab'ebujagaali batumala gatugoba ku nsolo? Ssebo gutegeera nagwo ensolo. Eno nsolo yaagwo. Ne guddamu ne guyingira omwana obuwala. Oye jjajja, jjajja nfa. Ote obadde ki? Jjajja mpulirira kiringa ekikomyo.